Mamita jajagada. Jajagada. Buza kubantu. Yeah. Kiria. This is Dauda Bisaso. Eh. From Wakali. Abantu babuli le. Yeah, Kiria tuli wano mu Nyege Nyege. Nga tuchukua saganya. Shooting a movie ya Nyege Nyege. So, I'm going to go to the end. I'm going to go to the house. Neboba Kampala ni nchukua wano. Chikuno nila Singapore wano. Bama njiba alibati njibe yambisa. Kati omutu nga yagala omukolera ye mungu ngeyo. Chemweta agisa achi. Chemweta agisa. Metubela basu pesho. Kwane ikulini. Fetu tespetu jiyambi. Ne mungu jiyambi. Ila chukula wanga aluwe vitele ndeka. Nobajita Maria. Toza nyana yo. Kuno sibu uji. Chatu wa ya banga chi. Chatu wa ya banga ngeyo. I'm going to go to the hospital. Atebya wadi kwa nini gamba?
Matthew Mulanzi Taganja wazalwa kati nze siba nenyane emwe bali bakkiririza mu kisenge ate wano mu Nyege Nyege bakitulaze nti batutegeerera batumanyi era tebakyatukiririza mu kisenge yandibakwatiddeko ngawo gavumenti twakoo gisaba kapisa katubomole bubomozi banabanoonyanga abajja tunoonya twakoo wate tukyakubira ffe mulanga gavumenti ba esuubiza netatukiriza Ebyo byayo ye manyife katuteke Uganda ku ntiko ejja tutegeera nga tuli mubire naye bwakyakabira gavumenti nyamba nyamba gwe nyini gwe gavumenti weekabire wekubira amasasi go nekubire wana abantu we bali wana abaagala okufa nze kamba kube gwe kikulume Thank you.